Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana emuli mutya mikwano janga bampuliriza mujebaleko emirimu mujebaleko baswiti. Bana today nina ka topic akanyuvu bambi nsaba mukawulirize amatumu gagule gabere widely open, you know. Abami nakebede YouTube studio yange nkebera mu audience really nenda banga abantu abasinga okumpuliriza basajja nengamba bambi okubebaza. Nange kambabeererawo kuba bambi mumbeererawo basuwiti mumbeererawo nnyo kakati olwaleero mikwano naposti nataddejo ku Facebook, Instagram, naisadde ne ku YouTube ku community tab twagitaddeko nga mbagamba engeri gy'ofunamu omukyalo omutuufu. Bana abaami abasinga mu malaga wasa mulekera okubeera ng'omalagala b'omukazi n'olaba akabina n'oggwamu ekintu ekigenda okusinga okumalako emirembe kwe kubeera nga wamalaga wasa n'obeera mu bufumbo nga toyina ssanyu naye nga lwaki kubanga mu malaga wasa baswiti wobanga oli mpya please I kindly beg you to subscribe to this channel. Kubanga bingi byogenda okuyiga byotamanyi mukwano gwange. Subscribing ateka kakade in that whenever I upload something you're not going to miss out on anything. Bambi subscribing mukwano teka kakade. Hey, kakati abasajja. Njagala muwulirize bulungi. Ekintu choino considering nga tonaba kupopinga question nga tonaba kuproposing nga tonaba gama mkazi nti ogena muwasa nga tonaba kwa decision eyo nga tonaba kubera ngo salawo sweetheart oina considering a factor eliyemu one endala nja kuzibawa naye enkulu esooka buli musajja gyetaaga okubeera nga atunuulira ennyo n'erise joji mukwano dini dini omukazi oyo tunuulira nnyo weetegereze nnyo mwegendereze nnyo teekayo omutima teekayo omwo obwongo olaba oba omukazi oyo ayinamu ku ddiini ayinza okuba siye mukazi yeebikirira ayinza okuba siye mukazi amanyi kurani ayinza okuba siye mukazi asinga okusala naye nga at least ayinamu a little bit of din newe kaba katini bwe kati kali important nga bw'okiwulira mulekera okubeera nga you allow that middle man okubeera nga yabalowooleza bannange obusajja bwamwe obwo buli wakati mu maguro omu buleka ne bubalowooleza and that is one of the reason as to why musafaring mu bufumbo bwammwe njaga bamanye nga tonnawasa mukazi keep it in mind nti eno decision gy'okola yes oyagala okola nika oyagala okuwoowa ofunye ekikazi okyagadde naye mukwano ekintu kyoyingirira tokimanyi it is a lifetime commitment okitegeera mukwano niringa kumera nti ogenda dibeera munaani wabeera akutadde mu cell prison ogenda kubeera munaani wetegeeza nnyo your cellmate kamwite bwendi your cellmate omuntu webeera nga bakutadde mu kkomera naye bakutadde mu kaduukulu naye ogenda kubeera naye n'emirembe oba ogenda kubeera mu maziga koze obufumbo buno saagala mu bujajament you just going to marry ono omukazi akunyiiza omukyawo omulekeyo ago gonna mazambi muganda wange ampuliriza so nga tonaba kuwasa nga tonaba gamba mukazi nti omwagala ogenda kumuwasa mukwano wetegereza eddiini ey'omukazi oyo nga tonaba kubeera ng'omuwasa ensobi gy'okola ensobi ekuleetera okubeera nga obonaabona mu bufumbo omusajja mpuliriza ensobi gy'okola n'otuuka okubeera nga obudde buno otya n'okudda ewaka ewaka teri mirembe ewaka teri ssanyu ate nga wawasa omukazi oyo kuwa ssanyu wawasa omukazi oyo osobole okubeera ng'obeera happily ever after but you're not happy ensobi eri emu kwe kubeera nga wakonsideringa beauty over the din wali olina kukyuzinga din si beauty ya mukazi bana amaaso g'ogenda okutunulako amaaso gulwoli tegagenda kukuwa mirembe tegagenda kusabira tegagenda kuwa kitiibwa amaaso akabina k'omukazi tewakyagenda kukukolera and just know beauty has an expiration date beauty y'omukazi erina ekiseera wegenda okutuuka egwerere esebengerere ng'omukazi gwe wali otunulako ng'atiba ng'obudde buno oba yakogga wali omutunulako ng'atiba butibi ng'akukuba ng'omutunulako n'oyima naye ng'obudde buno akabina akaali
kakuleetera okubeera nga ofa amabba bbanyi tekakyaliko amaaso gaguddemu muganda wange olubuto akabuto keyayaina akawato ekkende nga kati gubuto okitegeera abakazi bamala okuzaala abamu ne banyirira abamu ne bafuuka kirala ugetso omukazi bwomufuna bannange nga ayina ku ddiini tomanyi mirembe gy'ogenda kufuna ng'ofunye omukazi nga ayinamu ku ddiini cause njagala okimanye nina ekintu enjagala obbagamba nti yesu omukazi ono tagenda kufuuka maama wo I hear that naye at least ng'okyuzinga omukazi ow'okuwasa funa omukazi nga ayina something in common with your mother you get my point ayinza okuba takola buli kintu maama wo kye yali akola ayinza okuba si mulungi si mufumbi mulungi nga si buli kimu kigenda kuba kifaanagana n'ekya maama wo naye njagala okonsideringa ekintu kimu and there is something that omukazi omutuufu kyagenda okubeera nakyo in common ne maama wo kadiini akadiini newe kaba katini mbuuza nti ayinza okugamba nze maama wange yali tasaala maama wange teyali musabi buli maama abeeramu n'eddiini buli mukazi afuuka maama ayina eddiini gy'afuna newe kaba katini mbuuza atya nti maama wo ye muntu ne waba si musabi naye waanaalaba omwana we ng'abonaabona kiki agenda okukola agenda kumusabira waanaalaba omwana we nga mulwadde ali ku ndiri kiki agenda okukola agenda kumusabira so that's one important major thing kyenjagala okunsideringa ogaye maama wange nina lwe nabeerakaawo ng'embeera mbi maama wange n'asabira ebintu ne bitereera we nafuna omukazi ono anaakola akantu ako oba nedda okitegeera mukwano that's one thing I want you to think about just that maama wo yakirina so njagala ne mukazi wo abe nakyo mukazi wo ayinza okuba si mufumbi mulungi nga maama wo bwe yali naye atleast kabeere ng'ayinamu kadiini akatini nga maama wo keyayina ng'asobola okubeera ng'akusabira lowooza ku time ng'oli ku ndiri obulamu bugenda ng'olulimi terukyasobola kusituka muganda wange ng'ekintu kyokka kyewetaaga ssaala naye ng'asobola gyesabira omanye omuntu omutuufu ow'okukolera ekyo mukyala wo maama wo ayinza okuba yafadda nga maama wo taliiwo naye ng'olina omukyala afaayo olina omukyala omusabi olina omukyala ayina eddiini omukyala oyo bw'anaafukamira n'akukwatako ku mukono n'atandika okubeera ng'asoma n'akusomera essuula ne weenaabeemu bedduweemu bweti n'agamba katonda omusajja wange muyambe asimattuke kino kyalimu ojja kudda engulu kubanga essaala ya mukyala wo ekola kubanga olwo lubirizi lwo okitegeera omukyala wo n'abaana bo kasita banaabeera nga bayina eddiini kubanga njegamanyi bofuna omukazi ayina eddiini obviously n'abaana bo bajja kuba bayina eddiini muganda wange ampuliriza n'abaana bo bajja kubeera nga bayina eddiini teri ssaala esinga mwana wo gyakusabidde bannange mukyala wo ayinza okuba taliwo nga yafa naye abaana bo gwe ne bw'obeera ofudde omwana ono gw'olese ng'osizeemu ensigo y'eddiini mukwano buli dduwa buli ssaala buli kyakusabira ne bw'obeera nga wafadda ne bw'oba nga wafadda nze bazadde bange saabalako baafadda naye olw'okuba nnina eddiini buli lwe nfukamira ku musaala ne nsaba mbasabira ne ŋŋamba allah grant them janna bawe janna bawe ekitangaala okitegeera cause I'm their daughter nkimanyi and I believe nti buli ssaala gye ŋŋenda obbasomera ya allah jajja acceptinga kubanga nina ensigo y'eddiini kitaffe yagirekawo okitegeera mukwano and oyinza okuba weebuuza senga yesu ekyo kyogedde oyagala tufuna abakazi abalina eddiini naye ogenda kumanya otya nti omukazi alina eddiini nga tonaba kubeera naye it's this simple mukwano olunaku muganda wange olunaku lw'osooka okubeera ng'otambulako n'omukyalo oyo kyetwandiise first date first outing njagala bwetegereza omukazi oyo ogenda kukiraba and it is easy to notice it mbuuza otya lwe mugenda out the first time lwofunye akadde n'abeera ng'akuwa omukisa n'omutwala out ne mugendako ku restaurant mutunuulire mwetegereza omuntu alina eddiini tabula munjogere ne oba nno tonnabagenda naye out ojja kino kisinga
wali abantu nga salamu yatukwata nze njitolera n'abatali basiraamu and I realize that after you get omukazi ng'alina eddiini ojja kumulaba mu njogera ye okitegeera not just nyambala oba ababeera nga bambala just babalabe nti bahajat naye nga they actually not you get my point so omukazi mutunuulire bamugenze out mutunuulire one thing kyajja okukola nga tannabakulya mutunuulire olwoba anaasoma bisimila gwefula ali ku ssimu yali atabi notisinga ekyokulya kijja atandika okulya tunuulire olwoba anaasoma bisimila that's enough She has some din. Omanya muli mwensi gwa neweka bakati neweka bakakote omanya. Mukazi ona ina mukudini asome bismillah nga alia. Mumbozi je mwogadde wetegeeza bigambo byagenda okukozesa. Omuntu nga ina din. Omuntu nga ina mukudini. At least ajja kwogerayo kimu bibiri agamba alhamdulillah. Ojja kubaawo embozi je munyumya agambe subhanallah. Okitegeera. Waba mukyala mukatuliki. Mujja kuba munyumya agambe oh Lord. Jesus Christ, we thank God, we give thanks. Omanya, omukazi gwali naye muki. Musabi, omukazi gwali naye ayinamu ku ddiini. Bannange kino ekintu, it is not something ky'ogenda okunoonya nnyo. Omuntu conversation emu gy'ofuna naye ne weeba ya lunaku lumu ekumala okumanya kikyali. Trust me, kozesa omukisa, w'ofuna omukyala n'omwegomba n'omwagala. Lwemugenze out, lwosose okumutwala out. Mwetegereze nnyo olabe ebikolwa byo, olabe enneeyisaayo, olabe enjogera ye. Kasita onotusingamu ensigo ey'eddiini ne bwe kaba akatini bwe kati mukwano tomuta. Tomuta. Ayinza okuba si yasinga akabina, ayinza okuba si yasinga obulungi, ayinza okuba ayina bintu byonna by'oyagala naye kasita abeera ng'ayinamu eddiini ekyo kyekisinga obukulu mukwano omanye ebintu by'ogenda okufuna in case ng'omukyala oyo omuwasiza ng'omukyala oyo ayinamu ku ddiini omukyala agenda kuwa ekitiibwa kubanga omukyala atya katonda oyo omukyala definite ajja kuba ati nobba wamu ekitiibwa kubanga respecting katonda okitegeera tagenda kumala gakola bintu before she does something she's going to think about you because you are her husband you know ajja kumanya kino bwe nkikola kinasanyusa bba wange oba kinamunyiiza kijja munyiiza ekyo kijja kikola omukazi ng'ayina eddiini ajja kuba ng'akuwa ekitiibwa ajja kukuwa emirembe togenda kufuna mukazi ayina eddiini atandika kubeera ng'akuwagganira akuyombeseza mu bantu no ayinamu ku ddiini akimanyi nti omusajja ekintu kyonna kyabeera yakoze nga yakikoledde mu kisenge ne munyiiga oba yakikoledde waka emibeera wabweru you have to smile and act like everything is okay bana abakazi kino mukiyigire ku nze ne bw'obeera n'omusajja wo omwami wo bbaawo ne munyiiga bannanga obusungu tobuleeta wabweru mulekeraawo okubeera nga mukola ebintu ebyekisiru mweswaza muyombera ku mizigo n'ofulumya sitoori yabadde ey'omunda mu kisenge kyammwe ebintu ebyandibadde private n'obireeta into public n'otandika okubeera nga bbawo muvuma mu bantu kibi ekyo kikyamu naye era ekyo kigenda kubeerawo ng'omukazi oyo talina ddiini wa omukazi w'anaaba n'eddiini ajja kuba muntu mulungi kati njagala ofukamira osabe ogambye allah njagala kuwasa nkimanyi abasinga mwagala okuwasa naye mutyamu nga abakazi bafeera abakazi bafuuka bayaye all you have to do is pray fukamira wansi saba ogambye allah njagala ompe hajati wange njagala ompe omukyalo owange oyo gwe wantegekera nga tayinamu ku ddiini neweka bakatini gw'oba neddiini at least onaamwongerako okitegeera kasita osaba allah ajja kumukwata eri kimulema yagenda okukutonda ng'alina olubirizi lwe lwakukoledde lwe yakutegekera olugenda okubeererawo era ojja mufuna na mutima ani ojja musangamu ebirungo byonna okitegeera mukwano ojja kumusangamu ebirungo byonna byonoonya omufuna nga ye mutuufu mukwano ojja kufuna emirembe because one thing I want you to know is that men they need more peace than that thing in the middle yomba mutegeera kyenjagala emirembe gisinga kakasolako mbawuulira bw'ofuna omukazi ng'akuwa emirembe kye kisinga obukulu muganda wange bana nsubiramu ina kye muyizeemu
For those who didn't understand English, who didn't understand my Luganda, this topic I'll bring it back. I'll bring it back in English. Yeah. Very soon I'll bring it back in English. I'll post it on my Instagram, my Facebook, and also on YouTube, okay? Naye olwokuba nti abantu abasinga bategeera Luganda benjogera nabo abampuliriza, I had to do it in Luganda today. Mikwano mbaagala nnyo, nsubira mulina kye muyizeemu. Akumata kumira mpeera baswiti. Mbaagala nnyo, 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 nnyo. Si njagala giving a big shout to Emma. Emma Oli Abdabi mu Capital City, mukwano Emma. Shout out to you, my top fan for today, mukwano gwange Emma. Bye bye, mikwano namwe mbaagala nnyo besitumidde. Mubele bulungi, mwelaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.